TikToker ow'amaanyi Madubala mwenna gwe mumanyi obulungi Madubala Uganda munnange lwaddaddaki akkiriza n'abeera nga agenda kuba nga addayo ku kyeyo oluvannyuma lw'okufuna basaponsa abavuddeyo ne bagamba tugenda kukuzzaayo ku kyeyo tukufunire omulimu yino passport empya ne air ticket tugikuwadde tugenda kuba nga tukutwala tukujja mu Uganda tukutwale e Bulaaya tukufunire omulimu otandike okukola. Waneno nno Madubala munnange n'atandika okugwamu ekiyongobero ekimuviiriddeko okukaaba amaziga n'atandika n'okugamba enti nno ensonga lwaki biri byagaana okukola n'abonaabonera e Bulaaya yagenda tasiibudde nnyina yagenda tasabye lukusa kuva eri maama we. Wano bankuba kyeyo njagala muwulirizewo bulungi era njagala mubitegeere bineno bye ndi mu kwogera woba oli awo oyinza okufunamu ekyokuyiga gw'obadde okimanyi nti nno omukisa ogusookebwako igwe okubeera obulungi mu bulamu guyinza okuba nga guva ku muzadde era obadde okimanyi nti bangi nnyo abamanyi okugenda nga temumaze kulabula bazadde bammwe kwogerako na bazadde bammwe kubawa mikisa egyo ekigenda okubayisa mu ebyo ebikyamu bye muyinza okusanga oba okubayambako ne gubatambulirako obbakubira ekkubo immwe okufuna ebirungi ebyo bye muyayaanira ekyo obadde okimanyi bw'oba obadde tokimanyi nsaba obeere nga okiyiga mu kano akatambi yenze Sheila Adita subscribinga ku YouTube channel yange kwata ku notification bell so that video buli yonna gye nteekayo ebeera nga ekutuukako muganda wange commenting awo mmanyi ki ky'olowooza ku katambi kaneno ke mba ntaddeyo olunaku olwaleero tuzze n'emboozi ya Madubala addayo ku kyeyo kambaterewo akatambi ababuulire biki ebyamuviirako okulemesebwa ku kyeyo na biki bye yayitamu ku kyeyo abasinga ku mmwe mwabiraba naye kambazzeyo mu kano akatambi tubeere nga tunnyonnyoka ki ekyagenda maaso mu bulamu bwa Madubala ffe ababadde baseka ozanga n'enseko tuyinza okuba nga twagala tuzizzeyo nga tumaze otegeera bino katugendeko mu katambi. Maama duli byagaana olw'essaala zera nakimanya nti nagenda tosiimye ne ku luno passport weeri era ndi wiringa okuba nga nkolaki nga ntambula erinnya ndirina ensi zonna naye buli kimu nekigana netufuna ne sente zigula omulimu ne gubula otuka kwesente ekyo kiba kyalubye so kitegeeza maama yaliwa omutima ogwasikatira ate wegusikatira maama akuzaala kiba tekigwa so ku luno njagala okkirize kuba nasalira ebintu bingi njagala okkirize bamu ne bagamba salima bijjali nga Mama chitekadde. Bwengenda nga okiise ensingo sisobola kola. Ku luno bw'owulira nti ngenze beera n'omutima ogukkiriza. Kuba kati nkulese oyaka ngenda kukola buli kimu ngende obeere mu mbeera ennungi. Katate lwaki tondeka ne ngenda. Omwana ono ekyewe kyamusala wabitegeerako. Yagendako ku kyeyo bwereeyo okunoonya ssente. Yagenda yansibula ng'alinnya ennyonyi. Wabimanya nti ekyo kyagaana. Kyagaana n'akomayo n'ankulira nti nkomyeyo. Kwegamba nali maze ebiseera nga mukaaba. Ngamba naye omwana wange lwaki bamutwala eyo yonna. Nga ninkubira ne tato ne mugamba lwaki yagendayo muleke agenda pakase ssente. Naona abadde akola n'anyamba yagenda kola ki? Ekindeesa okkirize ngenda njagala kuleka ng'oli bulungi. Mama okkiriza nti ayagala obeere bulungi agende. Agende n'andekera omuntu anambuliranga amawulire gange. N'okwera mugenda namwera. Genda jamunyiikira kusabira. Naye mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga embeera ekyuseeko. Oba n'obulamu bunaatereera Katonda yamanyi. Naye kyabaleese era kijja kuleeta n'obulamu bwange. Mwebale nnyo mwebalire ddala. We mujje Katonda azereera. Omwana tutogere ku mwana w'obulenzi
omwana wakogerako mpulira essanyu nga alina lingi omwana wakwenyumiriza mukyoyinza okwogera ku Madubala Madubala sina kyemwogerako kwegamba yalinga kitange alinga yanzaala ndinga kawalake era ye taata obulamu bwange bukwatagana ne Madubala era bwe mba njogera bwenti njogera ekiro ngamba fude omwana wange tandalabye ngusumbire mukizeeki nkute naye mba ndi awo nga kakasimu kagizeeki kakuba nange ndimuwadde ndiri bwenti kanzije endole kubira nga kakasimu meseji ekubya sindikira akasente sobola agenda mu ddwaliro nenvayo obulamu ne budda nakenjaga oba kasukaali oba kakinengula era bwe bulamu wange mu linnya lya paati n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu amiina. Ayi Mukama twebaza ebirungi byonna by'otusobozeseza okubeera nga tuwangaddeko akatono ate tusaba obulamu bubeere bulamu ate tweyongere okubeera bulamu bulungi. N'omwana waffe ono atukoledde ebirungi tumusabira obuwangazi n'emikisa gyonna ne banne bakolagana nabo babeere balimu abali muntu omu tusobole okufuna ebirala bisigadde mu maaso nga naffe Omukama atwatiddeko. Ebyo tukusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kuba mu nnyimba z'omukwano n'embwa neesigamenya atuweemu kasambo kakati banyabo ne basebo twagadde tukagale musayiro nga tubanjirira omuyimbi owakabi Masaka Straight Kalungu ye RK musajja alina amaloboozi ngero nakolera ku stage ayise ne mukyala we ngera kana akayimba agenda kuba akayimba naye oba kagerere mukyala we bugenda atene ensi yonna Heyo, this one ala kesa owamite sempi jaliko mchi omuyayo omuntu mulamu tikankwetwalire ojeni kutwaleka akalulo kagute subiza nange tombonyebonye yeze mwoyo omanyi kale bwetwalanga kakatibuli sabokomatulongu nange yatembera yateramu kano kozenkulolako ojeni badde kusaba hano nziriremu potisizemu kukawatako akonyabogokonyogotola akakawataka nomuziga zekulabira wangota netaleta no saba kunziramu hoi sisi mweno gitulese gitutudde mukwano gwaffe tumuyita Madubala ye Kampala ekola ssente sebo sojja kwano nalinyako ku nyonyi nandowooza akawo passport iyo sirina ndala muntu tukyali wa mu Uganda nnyo akakati sisimu gyetwekedde mukwano gwaffe ono yeetika okujja eri maama sisimu eno eriko pano 10 lwelwati watts 10 netuteekako battery ya 75 netuteekako TV size 24 netuteekako load wire netuteekako wires eziwayalinga amata ataddeko 8 ku nyumba eno maama yamanja n'agateeka naye ffe tukoze eki mugamu wadde 8 netumuteerako omuti wali webale nnyo wadde netumuteerako radio era radio eno gye twali tubbirako nnyo netugiteekako ya maama newuufa eba ku system ate ne wuufa ye wuufa ezenga kirabu ekyo kiba separate kusola yo ebadde kirabu wabula oli wadde mbogula
kekono akatambi ka Madubala munange ng'essanyu limuyitiriddeko agenda kubanga addayo ku kyeyo atandika okubanga akola yeeyiye naye ku luno alumye pini n'agamba akkiriza muli era alina okukkiriza nti ebintu tebigenda kugaana lwansonga alese wakanga maama musanyufu era bw'atyo amugudde mu kifuba n'amugamba maama ndeka ŋŋende luli ensonga lwaki ebintu tebyakola lwakuba nti neesulayo gwa nagamba n'enziruka buddusi inga sikusiibudde inga sikusabye lukusa inga sikugambye naye olunaku olwaleero enkugambye era nompa n'omukisa gwo nsuubira byonna bigenda kubanga binkolera bigenda kutambula bulungi n'agamba nti nno okumanya nagenda nenkuleka wano ng'onyiize bangulira n'omulimu eyo gye nnali munnange ne gugaana okufunika ne bansondera ssente sirina kye nazikolamu naye olwakoma weewaka maama nembeerako naawe nenjogerako naawe nenkwetondera emikisa ne gisumulukuka nfunye erinnya nfuuse sereebu nfunye ku buyambi daba naawe kyenkutuusizaako amakulu gali nti gwe abadde kisumuluzo kisumuluzo kyange gwabadde ekisumuluzo kyange ekinsobozesa oba ekinansobozesa okubeera ow'omuwendo gye bujjeeyo mu maaso maama ndeka ŋŋende ebintu ebyo bankuba kyeyo mubikwate bulungi bw'oba oyagala okujja ku kyeyo obanga oyina ewantu yonna gy'olaga tuulako n'omuzaddewo oyogereko naye akuwe ku mukisa oba si ekyo ne bw'aba yafa gendako ku malaalo galime mutegeeze maama taata ŋŋenda waneeno naye nsaba nkwatireko maama ŋŋenda waneeno nzize kukusiibula bwe baba balamu kozesa eyo kyansinga balamu oyogereko nabo basabe ogende toteekawo buvuyo toteekawo misunderstandings between you and your parents ng'okimanyi nti ogenda bulaya biyinza okufa toge omuzadde asobola okutula n'agamba bwotyo kale osazeewo okola bwotyo kale katulabe katulinde tulabe ki kyonoofunamu at the end munnanga ate n'otafunamu n'omala bumaze budde yenze kira addetaka manye ki kyolowooza nga weeyambisa comment section jjukira nze nzireka zigule commentinga tumanye ki kyolowooza ku butambi nga bwe buti ate era subscribinga n'akadde kakwateko oleme kumisinga video yonna ate era imbaagala nnyo.